jako akawuwo Qur'an ngawo yakakwesiwa nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wechali Emirembe yemu kumpaji ensi kwe imiride erange bitabe bitukuvu sako nebya mateka monga kugatambulira ensonga yeddembe lyobuntu wamu n'emirembe biri ku mwanjo nnyo Diplomacy has failed where you abantu abamu abatali conscious of abatafwayo kubikibye batusha ku bannaabwe batu abafwa Atoa kibwa nga yekirimani tafwayo nga naye ebigambo tebimala kiba kyetaagisa naye kulabira ku nyama naye adeka bamutegeeze nti nesingawo bomu yamukubye nekotya yafudde ne mutabanyi bwe yafudde agaranekande Mulukungana lw'abavubuka Aba Ahmadiyya olw'omulundi ogw'omunaana oluyindidde ku muzikiti gwabwe wandegeya akulira abasiraamu Aba Ahmadiyya mu Uganda Alhaji Sheikh Maulan Muhammad Ali Kaire asabye abakulembeze okubeera abenkanya nga bakulembera abantu so nga n'abantu agambye nti bateekwa okulonda abakulembeze abalimu ensi okusobola okukuuma emirembe mu nsi Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba Allah akubiriza mu abantu abali mu society okusooka okubeera abenkanya mu makaga mwe mirimu n'awalala wala ehisaani n'okubeera n'omutima ogwagaliza regardless of whether wagira takuwagira yagaliza wa itaayi zilukurba bw'oba oweereza obuweereza buleme kubeeramu kyekubira bubeere buweereza okufaanako n'engeri maama gy'alabirira omwana we nga talina kyasuubira Abakulembeze b'abavubuka mu nzikirize eno boogedde ensonga enkulu ebategese olukungaana luno obuli mwaka nga n'ensonga ey'enkizo okwekutegeeza bannaabwe obukulu bw'emirembe waddiini kisi oba talina ddiini buli omu kimugwanira n'aba nga alina eddembe tetukoma ku kwogera bigambo byokka wabula ku nkomerero yaagwo tusibula abagenyi baffe n'ekijjulo ekya iftar era olw'okuba nti ndi muvubuka kituyamba nnyo okukola sensitization mu Uganda kiyinza okunzibuulira sensitization oba okukunga abavubuka kyenandyagadde okugamba abakyala abali eyo ensi gyetulimu naye twesanze nti emirembe gitabanguse gyetuwangaalira ko ne mumaka gaffe okutwaliza awamu obusiraamu yeddiini yasooka mu Uganda yali ekula nnyo Abakatuliki n'abalala ne batuyitako lwaki twayombagana ne tukubagana emirembe ne gigwawo ekitukungaanya wano kuba kwagala nti singa tuba tetwagala nyumba ga yatugamba tetusobola kukkiriza ate singa tuba tetukkiriza tetuyinza kuyingira ki tetuyinza kuyingira jana so bakadde bange Sheikh Ahmed Kaire batte alazo bwennyamivu olw'olutalo olugenda maaso wakati w'eggwanga lya Russia ko n'eggwanga lya Ukraine nga nabwati awadde amakuba gayinza okuyitwamu okulaba ng'emirembe giddawo okubukala mawanga ago nsaba Allah tabaraka wataala atusaasire atuyambe atuteeke mu abo abagenda okutambulira ku miramwa gino ena gye basibiridde olwaleero tuzze emirembe mu bantu baffe rabbana takabbal minna innaka anta samiu alim baganda bange ne bannyinaze ka mbategeeze nti ekigambo ku siraamu kitegeeza mirembe ate bw'otunulatunula okisanga nti mu biseera bino ensi esinga kwetaaga mirembe Omubaka w'abavubuka masekati g'eggwanga mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Honorable Agnes Kirabo nga yakiikiridde minisito w'abavubuka akuutidde abantu bulijjo okukuuma emirembe okuviira ddala mu maka gye bawangaalira ku mirimu gye bakola ssaako n'ebifo ebirala ndi musanyufu nnyo okulwa ttiimu eno ey'omukulu ono ate n'okuba n'abavubuka be bakikoze kibe bakitegese olw'ensonga nti twetaaga eddembe naye tusanga olusinga eddembe tukitwala ng'obutabeera mu ntalo so nga si kyekyo Bada abavubuka b'eddiini wano batulambize bulungi nnyo ne mu Qur'an ate nga ne mu Bible bwe kityo bwe kiri nti eddembe
bifira ddala waka amakago bawadde mirembe abaana bo bawadde mirembe abantu boberamu bawadde mirembe olukungana luno era abasiraamu abahamadiya mwe basibuluridde namunju w'abasiraamu era nga lwetabiddwako abantu ab'enjawulo nga lutambulidde ku mulamwa oguvuze nti the fundamentals of establishing world peace atenga ebizibu ebisinga ebivaako obutabanguko obwaliko obwetegereza biri mu bakuutidde. David Ssebuggwawo yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Obusiraamu butukubiriza obutametta nziro madini malala.